ula eri amagumba gano ng'oyita mu kigambo kyange. Mukama waffe yeebazibwe. Lagula eri amagumba gano nti gakyalimu obulamu. Gagenda kuddamu obulamu. Ogagambe nti bw'ati Mukama Katonda bw'agamba amagumba gano nti laba ndiyingiza omukka mu mmwe kale muli babalamu. Ddamu olwokuna olwo. N'aŋŋamba nate nti lagulira ku magumba gano ogagambe nti ayi mmwe amagumba amakalu muwulire ekigambo kya Mukama. Bwe tutyo bwe tugenda okugamba amagumba amakalu agali mu bulamu bwaffe, mu maka gaffe, mirimu gyaffe, mu buli ekyaffe kyonna nti ayi ggwe amagumba amakalu wulira ekigambo kya Katonda. Tugenda kulwanira mu kigambo kya Katonda olunaku lwa leero. Ekigambo kya Katonda maanyi. Kigambo eyatonda ensi. N'amugamba nti nate nti lagulira ku magumba gano ogagambe nti ayi mmwe amagumba amakalu muwulire ekigambo kya Mukama. Nti ayi mmwe amagumba amakalu waliwo eggumba ekkalu eri mu bulamu bwo mu mbeera gy'olimu. Waliwo eggumba ekkalu eriri mu maka go. Waliwo eggumba ekkalu eriri mu mirimu gyo nga tekirikyalina mu bulamu, nga tobusuubira era tobulaba, olinda kiddako naye nga toyina kyosuubira kiramu kirimu. Naye ffe okusuubira kwaffe kwonna kuli eri eyo omuyinza y'entu byonna. Bw'ati Mukama Katonda bw'agamba amagumba gano nti laba ndiyingiza omukka munda mu mmwe kale muli babalamu. N'amugamba nti laba ndiyingiza omukka mu mmwe kale muli babalamu. Ayina pulaani ennene nnyo ng'omwaka guno tegunnaggwako. Ayina pulaani okutuzza obujja. Ayina pulaani okutuwa obulamu, omukka omulamu. Omuntu bw'ataba na mukka mulamu teri kigasa. Aba okiweddewo. Naye oyo gwe tugenda okukowola olunaku lwayo nga tulagula mu kigambo kye agenda kutuzza bujja. Oyo gwe tugenda okuyita. Ekigambo kya Katonda maanyi. Ekigambo kya Katonda bulamu. Tugenda kulwanira mu kigambo kye. Tumugambe nti gwe yayogera bw'oti ne bw'oti. Twogera eri amagumba gano amakalu. Twogera eri embeera eno ekaze etekyali mu bulamu. Olw'omukaaga era ndibateekako ebinywa era ndireeta ennyama ku mmwe ne mbabikkako eddiba ne mbateekamu omukka kale mulimanya nga nze Mukama. Twagala olunaku lwa leero tutwale ekigambo kya Katonda kyeyogera, kale tunaamanya nti ye Katonda omuyinza w'ebintu byonna, asobola okukola ekintu kyonna. Bw'anaabateekako ebinywa agenda tuzzaako ebinywa. Amagumba agabadde amakalu asookera ku binywa. Ebinywa ebyo ng'amaze obiteekako oyita mu kigambo kyange. Mukama waffe yeebazibwe. Lagula eri amagumba gano nti gakyalimu obulamu. Gagenda kuddamu obulamu. Ogagambe nti bw'ati Mukama Katonda bw'agamba amagumba gano nti laba ndiyingiza omukka mu mmwe kale muli babalamu. Ddamu olwokuna olwo. N'aŋŋamba nate nti lagulira ku magumba gano ogagambe nti ayi mmwe amagumba amakalu muwulire ekigambo kya Mukama. Bwe tutyo bwe tugenda okugamba amagumba amakalu agali mu bulamu bwaffe, mu maka gaffe, mirimu gyaffe, mu buli ekyaffe kyonna nti ayi ggwe amagumba amakalu wulira ekigambo kya Katonda. Tugenda kulwanira mu kigambo kya Katonda olunaku lwa leero. Ekigambo kya Katonda maanyi. Kigambo eyatonda ensi.
n'amugamba nti nanga nti nate nti lagulira ku magumba gano ogagambe nti ayi mmwe amagumba amakalu muwulire ekigambo kya Mukama nti ayi mmwe amagumba amakalu waliwo eggumba ekkalu eri mu bulamu bwo mu mbeera gy'olimu waliwo eggumba ekkalu eriri mu makaago waliwo eggumba ekkalu eri mu mirimu gyo nga tekiri kyalina mu bulamu nga tobusuubira era tobulaba olinda kiddako naye nga tolina kyosuubira kiramu kirimu naye ffe okusuubira kwaffe kwonna kuli eri eyo omuyinza y'entu byonna. Bw'ati Mukama Katonda bw'agamba amagumba gano nti laba ndiyingiza omukka munda mu mmwe kale muli babalamu. N'amugamba nti laba ndiyingiza omukka mu mmwe kale muli babalamu. Ayina pulaani ennene ennyo ng'omwaka guno tegunnaggwako. Ayina pulaani okutuzza obujja. Ayina pulaani okutuwa obulamu, omukka omulamu. Omuntu bw'ataba na mukka mulamu teri kigasa. Aba kiweddewo naye oyo gwe tugenda okukowola olunaku lwayo nga tulagula mu kigambo kye agenda kutuzza bujja. Oyo gwe tugenda okuyita ekigambo kya Katonda maanyi, ekigambo kya Katonda bulamu. Tugenda kulwanira mu kigambo kye tumugambe nti gwe yayogera bwoti ne bwoti. Twogera eri amagumba gano amakalu, twogera eri embeera eno ekaze etekyali mu bulamu. Olw'omukaaga era ndibateekako ebinywa era ndireeta ennyama ku mmwe ne mbabikkako eddiba ne mbateekamu omukka kale mulimanya nga nze Mukama. Twagala olunaku lwa leero tutwale ekigambo kya Katonda kyeyogera kale tunaamanya nti ye Katonda omuyinza w'ebintu byonna asobola okukola ekintu kyonna. Bw'anaabateekako ebinywa agenda tuzzaako ebinywa amagumba agabadde amakalu. Abaana abato muwulirenga bazadde bammwe mu Mukama waffe kubanga kino kye kirungi. Osangamu ekitiibwa kitaawo ne nnyoko ly'etteeka ery'olubereberye eririmu okusuubiza. Olyoke obeerenga bulungi era owangalenga ennaku nnyingi ku nsi. Abaana abato muwulirenga abazadde bammwe mu Mukama waffe kubanga kino kye kirungi. Osangamu kitaawo ne nnyoko ekitiibwa ettooka ery'olubereberye erimu okusuubiza. Olyoke obeerenga bulungi era owangaalenga ennaku nnyingi ku nsi. Omwana yenna ali wano sangamu ekitiibwa kitaawo ne nnyoko ennaku zo zibeere nnyingi ku nsi kuno. Tugenda kulagula ennaku zaffe zibeere nnyingi ku nsi kuno n'abaana abato bagenda kulagula. Naye ng'osoose kukola ki? Kusamba bazadde b'ekitiibwa. Olwokuna nammwe bakitaabwe temusunguwazanga baana bammwe naye mubalerenga mu kukangavvula ne mu kubuuliriranga kwa Mukama waffe. Nammwe bataata temusunguwazanga baana bammwe mubakwate bulungi mubakangavvule mu kubuuliriranga mu Mukama waffe. Byonna tugenda bikola tuve mu kiwonvu. Oba oliawo ekiwonvu wagendayo lwa kuyisa baana bo bubi. Oba oliawo mu kiwonvu wagendayo lwa kweyisa bubi ng'obadde otambula bubi. Byonna tugenda bisazaamu olunaku lwaleero tugwe mu maaso ga Katonda twenenye tuve mu kiwonvu. Tugenda kuva mu kiwonvu. Abazadde tugenda kuva mu kiwonvu. Abakozi 6:5 tugenda kuva mu kiwonvu. 6:5 Efeso. Abaddu muwulirenga bakama bammwe ab'omubiri nga mulina okutya n'okukankana omutima gwammwe nga tegulimu bukuusa nga Kristo. Ng'olina Mukama wo musseemu ekitiibwa. Oba oli awagenda mu kiwonvu nga Mukama
wamuyisa bubi n'aggoba ku mulimu byonna ebyatandika okwonooneka. Tusengamu bakama baffe ebitiibwa. Mukama yeebazibwe. Buli kimu tugenda kikola tugenda kukkakkana kubanga tuva mu kiwonvu nga tumaze okwenenya mu maaso ga Katonda tugenda okulagula eri embeera. Noonyayo ekigambo kya Katonda kyogenda okulagula. Eno embeera yakulagula olunaku lwaleero. Tojja kusigala mu kiwonvu gwasigalira ebibyo bibi. 2026 tumuyingira tuvudde mu kiwonvu. Mukama atuga nti abaana baffe banayigirizibwanga Mukama. Abaana bange sijja kubulwa sukulu fees. Bateekwa okusoma kubanga gwogenda basomesa. Mukama yeebazibwe. Gwenna obufumbo obwafa tandika okulagula. Tandika okulagula. Katonda kyeyagatta awamu kyobanga akyawula. Muleka akyawula akolimirwe. Ekigambo kya Katonda kinywere. Kyeyagatta awamu omuntu akyawulanga. Kyobanga akyawula. Tewabanga akyawula. Agezaako kigattulula. Akolimirwe. Mukama yeebazibwe. Amen. Offe temuyina kuba kigumba. Mundiragulako. Ife bwe yalagula nti temuli kigumba mu nnyumba yange kati abuusa. Yatuwa obuyinza ku maanyi gonna ag'omulabe Sitaani. Teri kimbeera yonna eteekwa kwekulumbalizaako nga waweebwa obuyinza. Yatwala endwadde zaffe zonna. Oyo yazitwala ayinza ozizza. Ayinza ozirikamu nga zikubonyaabonya. Tugenda kulagula eri buli mbeera yonna. Kubanga Katonda wange ge maanyi gange ate ye ngabo yange. Zabbuli 28:7. Zabbuli 28 olunyiriri olw'omusanvu. Mukama ge maanyi gange era ye ngabo yange. Mukama ye maanyi gange ate ye ngabo yange. Omutima gwange gwamwesiganga oyo n'embeerwa. Omutima gwange nyina okubeera bulwere okuva olunaku lwaleero. Mu linnya lya Mukama ng'omwaka tegunnaggwaako. Nyina okubeera ng'amaanyi gange gali mu Katonda. Ng'agalaze. Njaga okukubulya ekiro ky'ayinza okulaga. Ko mutundu effe nga tusekererwa. Abaana nga basekererwa. Basomera ku bupapula. Mugambe sente tujja zireeta olwokutaano. Bwe lutuuka nga tumuga nti olwayo tosoma. Onoogenda ku Mande. Tewali. Mukama waffe yeebazibwe. Nene tuuka okugamba nti okulagula embeera okuva mu kirooto mu kiwonvu. Abaana ne basoma. Kasita omanya nti abaana bo bagenda kuyigirizibwa Mukama bw'atyo bwe yagamba. Nti abaana bo banayigirizibwanga Mukama. Ekyo ekigambo kijja abaana bo mu kiwonvu. Abadde balibiddwa school fees. Ng'olina kubeera mulamu. Ate buli lukwe lwonna olw'omugerengetenya abadde akutadde mu kiwonvu. Obeere omulamu. Ng'omugumba nga teyagamba tewabenga kigumba mu ffe. Wadde mu nte zaffe. Wadde mu mbuzi zaffe. Kati nno ddaawo. Tugenda kwewonga ye Mukama. Mukama waffe yeebazibwe. Yoswa 1:9. Joshua 1:9. Joshua essula esooka n'olunyiriri olw'omwenda. Si nze nkulagidde, ddamu amaanyi, guma omwoyo. Gundi guma omwoyo. Ali naffe w'amaanyi atulagidde, si atulagidde. Bw'aba atulagidde ani atalimiriza? Ddamu amaanyi, guma omwoyo.
Mukama yatulagidde. Joshua 2:4-15. Joshua essula 2:4 n'olunyiriri olw'15. Era obanga mulowooza nga kibi okuweerezanga Mukama, mulonde leero bwe munaaweerezanga, oba bakatonda b'abajjajjammwe abali emitala w'omugga be baaweerezanga, oba katonda b'Abamoli bannannyini nsi gye muli. Londawo olwaleero gw'onooweereza gwe n'ennyumba yo. Gwe omusajja ali wano, londawo gw'onooweereza kubanga mwesigwa, tagenda kuleka. Owulidde? Obanga mulowooza nti by'okuweerezanga Mukama, mulonde leero gwe munaaweereza. Olwaleero salawo okuweereza Katonda agenda okujja mu kiwonvu. Naye nze n'ennyumba yange ffe tunaaweerezanga Mukama. Faaza n'ennyumba yasazeewo agenda kuweereza Mukama. Tojja muweereza ng'oli mu kiwonvu. Tuvaayo mu kiwonvu olunaku lwaleero twatube tugenda kuweereza Katonda. Mukama yeebazibwe. Naawe omukyala nnaali wano, gendako mu Ngero 12. Nya. Proverbs Engero essula 12 n'olunyiriri olw'4. Omukazi eyeegendereza ngule eribba, naye aswaza kivundu mu magumba ge. Mukama yeebazibwe. Omukazi omuki? Omwegendereza. Omukazi eyeegendereza ngule eribba, naye aswaza kivundu mu magumba ge. Eyo tufuddeyo. Tugenda okubeera abakyala abeegendereza. Tubeere nga tetukyawunya kivundu, tetukyali mu biwonvu. 3:10. Proverbs Engero essula 3 n'olunyiriri olw'10. Omukazi omwegendereza ani ayinza okumulaba? Kubanga omuwendo gwe gusingira wala amayenje. Mami kansubire mumuwulidde bulungi omulungi Justin Mugera, era nga ffenna tukimanyi nti ono y'omu ku bakyala abegayirizi oba intercessors between Mutundwe Christian Fellowship. So olwabadde lwakubiri mbulwa eno wiiki yennyini yabadde wali ku kitooti Mutundwe nga asabira abantu era wamu n'okubasomesa okwerangirirako ebirungi, okulangira ku baana baffe ebirungi, obufumbo bwaffe, emirimu gyaffe, byonna ebitukwatako, kubanga jjukira olulimi lulina amaanyi. So yazze okubanga atusomesa okubeera nga twerangirira ku birungi enjiri nga bwenjikuwadde. Yes, yakubeera nga twerangirirako birungi byokka, era mu ebyo Katonda nammwe mwava okubanga atublessinga. Era ndowooza sijja kusukkawo awo kubanga byonna mami abibagambye. Mwebale kubanga mulabye vidiyo eno. Katonda omulungi abampe omukisa.